Uganda mwenna ne bannayuganda muwulire bino ebintu. Buganda. Uganda. Uganda. Buganda. Bakabaka. Obwakabaka. Mwenna muwulire. Enzikiriza zonna. Ekkanisa. Ekkereziya. Nenzikiriza mwenna. Na buli munnayuganda w'oli. I can assure you. Mugenda kununulwa. Uganda etambulidde mu buwambe ebbanga ddene. Buli muntu wali ali mu buwambe. Institutions zizo naziri mu buwambe. Naye mugenda kununulwa. Njagala muwulire. Museveni okwongera okutiisatiisa Buganda n'okuteekawo embeera. Yakwata CBS mu 2009 n'agiggala. Okuva lwe yakomawo ebadde operatinga nga teyina layisinsi. Layisinsi baagibawadde leero. Era ne babakuutira. Naye njagala muwulire bulungi. Abalero tuli basanyufu ate twagala kwaniriza abakwano baffe aba CBS katuli wano n'ekitongole kya UCC. Njagala muwulire jogo. Mukimanyi nti emyaka 14 ey'emabega wabeerawo ekizibu wakati ye gavumenti ne radio yaffe ya CBS etugiggyako license. Owulidde? Naye ne wawa ekiseera ne tukikiriza nti ebeere ngu eri ku mpewo. Naye bamaze emyaka 14 ngu tebalina license kati yetwali twagala CBS ekole kati ebituusizza kati olwaleero tubawadde license zemu tubawa license tubeyongere mu maaso okukola emirimu eya radio ate twagala kubeebaza kubw'emirimu gye bakola mu ggwanga lyaffe ey'obuweereza obwa radio ate mu tugenda mu maaso tujja kuba tukolagana awamu okulaba nti beyongera mu maaso okuweereza abannayuganda. Muwulidde jogo? CBS radio ya Buganda katugambe nti iye. Radio ya Ssaabasajja Kabaka iye. Bwe kiba nga kituufu. Ebadde eri mu buwambe. Baagiggyako layisinsi era ebadde ekola teyina layisinsi. Naye olw'okuba mbu bakoze emirimu gya gavumenti gy'eyagala. Bagirwadinze ne bagiddiza layisinsi mirimu ki. Jukira Museveni yabagamba bagobeko Nambooze ku CBS. Bagobako His Excellency Kyagulanyi Ssentamu bamugaanako n'ab'enkyukakyuka bonna. Owulira ejjoogo eryo. Owulira obwo obuwambe. Kyekiri Ssaabasajja Kabaka kye yagamba tetulina buyinza. Obwakabaka bwakomawo naye tebulina buyinza. Ffe tetugenda kuoperatingira mu manyuma ga Museveni. Tetugenda kuoperatingira wansi wa mukono gwa Museveni. Era buli munnayuganda wenna boycott CBS. Buli muganda wenna boycott CBS paka lwenebeera independent. Boycott media zizonna eza CBS. CBS, BBS, Telefina, boycott them. Kubanga mu butongole bagambye bakolera government. CBS yakola ki ekyagiggisaako? Interest za Museveni ziri ki? Era byonna tebabyogera beesiba ku Bobi Wine. Mbu Bobi Wine ky'ekizibu kya Buganda. Ekizibu kya Buganda mukitegedde. Era His Excellency juu yabadde abitematema ye yaggyako CBS. Ky'ova olaba ku CBS tewaliiyo gulire lya drones ezisomba abaana. Eddoboozi eryo teriyitawo eribanja abaana Abaganda. Bannanga Abaganda mujjeko CBS. Temuddamu kuwuliriza CBS boycott. Bw'obadde ogiyina mu ssimu yo gyali installing naye eveeko.
Museveni bajiwulire ne Museveni temuddamu kutwala bulango ku CBS, temutwalayo bulango. Radio weetegerera nti y'amaanyi ng'erina obulango ng'erina biki, temugiwalirango kabibe by'abafu, temugiwalirango, temulanga nayo, mubaleke bakere ku makya, bagwenga Dembe FM. Kye mwakola Dembe FM, kye muba mukola CBS, mugireke gwe tujja gizaawo nga Uganda eteredde. Ekyo ky'olaba kyekiri mu bannaddiini, nabagamba bannaddiini, tewaliyo munnaddiini ayinza kutta muntu, munnaddiini yakubye omwana amasasi n'amutta. Munnaddiini yatemudde omuntu, simanyi yakubye amasasi, simanyi, n'agoba n'emmotoka, n'amugoba ne ku pikipiki, n'amutomera n'amulinnya. Munnaddiini faaza, faaza. Nabagamba aba SFC abamagye be babishopu, bwe tubyogera mulowooza tusaaga, tewaliyo faaza ayinza kutta muntu oba kulimba. Tewaliyo faaza ayinza kutta muntu. Tewaliyo faaza ayinza kutta muntu. Teriyo faaza ayinza kutta muntu. Faaza yatemudde omwana yamuwola ssente. Faaza n'amutemula butemuzi. Bannaddiini bonna be twogera nabo n'omugamba naye pasita bino ebintu tobiraba. Waliwo bapasita banene benjogera nabo. Nagamba munnange omusajja yatwetoloola tubiraba naye tukusabira Mukama akuwa omukisa gwe bitwogerere. Waliwo omwe yangamba nangamba nze ne mukyala wange twasalawo okukusabira nakukusiibira. Kubanga bw'oyogera oyogera mutima gwaffe, oyogera ebituluma nekyo tulina we tubiyisa. Senga katutanda ne tubyogerako tujja kuba tuwedde. Naye obyogera ne tuwulira nga oyogedde obulamu bwaffe bwennyini, ebirowoozo byaffe. Naye ne tugamba maama ono omwana anaasulawo, enkya n'akomawo, bo baasalawo kunsabira nakunsiibira. Omwami n'omukyala pasita ow'amaanyi mu Uganda. Nze ndi prayer request yaabwe. Kubanga bawulira ng'ebibaluma bye bandyogeredde Uganda tebalina we basobola byogera. Bawuliranga era yangamba mwana gwe tomanyi, naye weebale ffe tukusabira busabizi. CBS eri mu kuoperatingira mu buwambe. Kati tetugenda kuba CBS, tugenda kuba twabagamba, tugenda kuba buli ali emmengo. Bigenda kugenda bivaayo mpola buli omu mujja mumanya. Boycott CBS egwe. Boycott CBS tugizeewo ng'eri independent. Twagala ebintu nga biri independent. Bannamawulire baawo tebali independent. Abaaliwo abali independent waliwo Ssemwanga baamugoba. Kati waliwo ndowooza Carlton Scovia Nakamya simanyi oba wa BBS oba watu. Ndowooza yali ng'ali waayogera naye era naye eggulire erye. Katono bwe kati balisengejja nnyo ne litavaayo Carlton Scovia Nakamya. Boycott CBS gundi mu boycott ga products zaabwe zonna ne media uzeza buli kintu kyonna simanyi engule simanyi boycott. Mubi boycottinge mu mutima gw'okuzimba Buganda, mu boycottinge kubanga Museveni yawambawo. Boycott abe Bukiri asooka aveewo, Danistan Busuulu asooka aveewo, Museveni aveewo. Bwe tumala okujjawo Museveni tuzzewo CBS eyatandika nga ya Buganda, ngeri independent, ng'erina independent minds, ngeri independent minded. Tetwagala kuddamu ku dictatingibwa Museveni mu buli kintu. Wulira ejjoogo lyaka n'akasajja kakulisi bali omu nsi olukwe. Abalero tuli basanyufu ate twagala kwaniriza. Abalero tuli basanyufu ate twagala kwaniriza abakwano baffe aba CBS katuli wano n'ekitongole kya UCC. Mukimanyi nti emyaka 14 ey'emabega wabeerawo ekizibu wakati ye gavumenti ne radio yaffe ya CBS netugiggyako license. Naye ne wawo ekiseera netugikkiriza nti ebeere ngu eri ku mpewo, naye bamaze emyaka 14 nga tebalina license.
kati yetwali twagala CBS ekole kati bitusiza kati twalero tubawadde license zemwe tubawa license gendo duwe nyo maso okukola emirimo ya radio ate twagala kubebaza kuwemirimo gye bakola ugwanga lya fe eyobuweereza obwa radio ate mutugenda maso tujja kuba tukolagana awamu okulaba nti beyongera maso okuweereza abannayuganda. Muwulidde bulungi? Bwe batyo bwe bawamba ekereziya, bwe bawamba ekkanisa, bwe bawamba Economy Bank of Uganda, tetulina ki? Tetulina gavana, Economy ya Uganda tetulina gavana. Bwe batyo bwe bawamba polisi, bwe batyo bwe bawamba buli kitongole. Naye tubakakasa. Buli kitongole ekiri mu buwambe kigenda kununulwa. Buli wantu wonna Museveni we yawamba, kubanga ekintu kyokka ekyalema Museveni okuwamba social media. Abalala bonna Uganda bali mu buwambe buli ekintu ekiri independent social media era naye agiyingiridde. Era naye agiyingiridde agezaako okuyingira okuteekamu diversions agezaako okulu batandise ekintu ky'okugula platformuzi. Gwe bw'owulira nga platform ye ebadde bakuba nnyo, ogenda bugenzi ne bakuwa ssente n'ogiwaayo n'ojja n'ogamba platform baagibye ebimu biba bya bulimba. Naddala YouTube channel. Naddala YouTube channel ekyo. Ebyo. Byonna tebaagalira ddala bantu baboogerako. Tebaagala baba baagala kudestroyinga information yeyo eriyo kuba yaakubeerayo myaka na bisiibo. Naye ne bw'ono sigala omungu oli independent ng'oyogera mazima ojjabba kuba obawangule. Kati ate tuli bangi nnyo kuba baagala enkyukakyuka tuli bangi. Temujjako kigere. Uganda egenda kununulwa. Waliwo eggulire lino. Abamu ku babaka abali ku ludda oluvuganya bategeeza nti baakuzira entula za paalamenti ezigenda okutuuzibwa mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga bagamba nti kuno kuba kwonoona nsimbi ez'omuwi w'omusolo. Joel Ssenyonyi ategeeza nti ensimbi obuwumbi obutaano ezigenda okusaasaanyizibwa ku ntuula zino nnyingi zandibadde ziteekebwa ku bizibu ebirala ebiruma bannayuganda. Omusasuwaffe abaddeyo mu paalamenti kaabitwe. Mukawefube w'okwongera okusembeza emirimu gya paalamenti ku bantu ba bulijjo, paalamenti yavaayo n'enteekateeka ey'okutambuza entuula zaayo mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Entuula zino zaakubumbujira mu bitundu okuli Gulu, Mbale, Masaka, Mbarara n'ebitundu ebirala. Wabula akulira oludda oluvuganya mu paalamenti Joel Ssenyonyi agamba nti enteekateeka eno yakolebwa nga paalamenti tesoose kukola kwebuuza kumala. Kubanga ffe n'abakulembeze tetubimanyiiko. Tubiwulireeyo nti waliwo zi meeting ezituula bangi teams ezigenze nga zigenda mu bitundu eby'enjawulo okutegeka naye ate nga tetubimanyiiko. Bijja bitya? Lwaki ebintu bino bikolebwa mu nkukutu? Ng'ali wamu n'abamu ku babaka abali ku ludda oluvuganya naddala bali mu kabineeti ya gavumenti ey'ekisikirize, Ssenyonyi ategeezezza nti bo ng'ab'oludda oluvuganya entuula zino si bakuzeetabamu. So fenga shadow cabinet tugamba nti ng'aba opposition kituzibuwalira okwetaba mu ntuula zino kubanga abantu baffe tetuyinza kubannyonnyola ne bakitegeera. Okusinziira ku Ssenyonyi, ensimbi obuwumbi obutaano ezaagerekebwa ku buli lutuula lwa paalamenti olunaafuluma nyingi nnyo bw'ogeraageranya n'ezo paalamenti zeesaasaanya ng'etudde mu kizimbe kyayo n'ategeeza nti kuno kuba kwonoona ssente za ggwanga. Omwogezi wa paalamenti Chris Obore bano abajjukizza nti ensimbi ezoogerwako zaagerekebwa dda mu nsaasaanya ya paalamenti. Tuli Northern Uganda mu ggulu buwumbi butaano, tunaagenda e Mbarara obulala butaano, tunaagenda e Mbale obulala butaano,
ne mu Central Region Luweero oba Masaka obulala butaano. Kakati nga twebuuza sente zino really kya magezi nnyo okuzisaasaanya bwe tutyo, kubanga wano tulina we tutuula. Bannayuganda kiki baagala? Baagala nti we tunaatuula wonna twogere ku nsonga ezibaluma era tuzikoleko. Ongoing activities would depend on the budget appropriated to Parliament, nothing more. Each department of Parliament is going to handle what it should have handled if the sitting was in Kampala. Senyonyi ayagala Parliament amaanyi egase ku kufuba kulaba ng'obuweereza butuuka ku bantu okusinga okudda mu kutambuza entula zaayo. Tulina committees za Parliament. Committees zino zitera n'okwemulugunya ensangi zino. Teziyambiddwa kimala kugenda mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo okulondoola kino, okulondoola kiri, kubanga committees ezo zitulina okwempawaringa. Nezigenda nezoogenda n'abantu eyo. Kitulina okukola. So sigamba nti Parliament yonna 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 tugisitule tugende tugiteeke wali tutuule mu hoteeri gye tunaabeeramu, oluva mu hoteeri tuveeyo tukomewo eno e Kampala. Mu nteekateeka eno olutuula lwa Parliament olusooka lusuubirwa okutuula mu kibuga Gulu wakati wenga ennaku z'omwezi 28 n'asatu omwezi guno. Era omwogezi wa Parliament Chris Obole ategeezezza nti kino kigendereddwamu kutuusa buweereza bwa Parliament ku bantu ba bulijjo. What we have is the Parliament of the Republic of Uganda, not the Parliament of Kampala. Therefore, the Parliament of the Republic of Uganda can sit anywhere in Uganda. Two, there is no additional cost that is going to be incurred because of the sitting in northern Uganda. Wabaddewo okwebuuza obanga ababaka abali ku ludda oluvuganya eky'okuzira entula za Parliament zino ezigenda okufuluma kinaatwaliramu ne ssente ezinaweebwa ababaka ku ntuula zino. Senyonyi ategeezezza nti kino Parliament kikikakatako okusalako ssente z'omubaka yenna anabateetabye mu ntuula zino. Muwulire bulungi. Accountability office eyo eba erina kuzitemako, kubanga ku attendance list tujja kubeerako. I would personally request them always go slow when talking about matters their own emoluments and remuneration in Parliament, because the citizens could ask them to even go further and boycott salaries and boycott fuel and boycott, because okusooka byonna njagala kwebaza Honorable Senyonyi. Weebale nnyo, weebalire ddala. Lwakuba eggulire tere liweddeeyo, genda oliwulire bulungi. Kibalumye nnyo okubanga opposition egambye yo tejja bbeeramu. Bino bulijjo bye tukaayanako, bye tusaba bannaye mutuyambe muve mu Parliament. Katutwagala kukwebaza kubanga ekyo ky'okikoze. Eyebeere entandikwa. Eyebeere entandikwa, weebale nnyo, weebalire ddala. Ennaku ezo tubadde tusoma ku ngeri sisitimu gye zikolamu. Era buli muntu, buli kintu twagamba ne Katonda bye yakola yabikolera mu sisitimu. Gundi, Museveni yatta sisitimu e Uganda. Kati abantu babonaabona, bo be baasiba ebintu. Parliament teri independent. Parliament weba eri independent. Buli kintu ekikolebwa mu ggwanga Uganda, buli projekiti bwe yawagenda akasente, Parliament yetula n'etematema n'esindika ssente wano nawali nawali, n'egereka buli kintu kyonna nga bwe kinaatambula. Museveni yagiwamba. Mu malwaliro temuliimu ddagala. Mu ggulire ly'eggulo balaze oba n'olwaleero n'eggulo. Lya lwaleero? Yes, n'eggulo. Eddwaliro ly'e Naggulu, abasawo baayo bazze mu kakiiko ka paaka ne balombojja ennaku eby'ennaggulu mu ddwaliro. Baagala eddwaliro oba liggalwawo liggalwewo. Ife kye twagala, twagala services. Wabula bo bakikyusizza bagamba Parliament etambule egende
bwenera ya kutula mu mpiji etule mu dilo ya afande katongole oba mu lujja katekewo tenti parliament etule wa afande katongole banabunja ko bonna bakungane berolere wa afande katongole nge mtu kazisimbya wo no kukire wa mzee impoza saidiene ya mzee wona wonanga wajuda waka wajuda tebajja nawo bagambe mama lenge ni kitibwa bandange ne rutamaguza atuse oh uyu yani oyo yesenyo nyi mpuga yali wayole ya bebitano. Olo mungja koyo neku ngane wafande katongo la abantu berolele mbolo wajja kuba basembeza paramenti okumpi no muntu neba nange mweba nange tuweba za katonda muna Uganda we nakale nebobanga olimusiru nga nga ba mubinda ba omuli ba Kenzo ba, ba bebe kuru. Just think of Uganda without Bobby Wine Chagulani Sentamu. Nope. Stroke or nope. Stroke or NUP, stroke Chagulani. Stroke or Suvi, stroke or Babi. Stroke or Kampala, stroke or Namagembe, stroke. Just think of Uganda without them. Without social media, without you. Comment section. Without the bloggers, Abogere and Songa both sides, TikTok on the one. Muna waze muse nga tubadde mu Uganda nga batutambuza nga bwe batutambuza nga mu 2010 around there. Senga tuliruddawa. Mbu bwe tuba tuwagala obuweereza kabajje batuule waffe. Basasanye buli sitting etwale bilioni zitano buli lunaku. Bilioni zezi. Na yenga tebatadde ddagala mu ddwaliro. Uwabula bakulage mbu bakuletedde parliament okumpi n'omuntu. Museveni ya wamba parliament ya wambe gwanga. Njagala mujukileba na Uganda tuvedeva gezi. Mujukile Museveni ya gana ba member wa parliament. Member wa parliament ya kilizivu okutambula constituency ye. Okulaba ebiru abantu. Okunganya ebiru uzo vya abantu. Abitwale mu parliament. Teri yo emu pia kilizivu okutambula mu constituency ye. Okuja konga asabye polisi. Nibamanya vya agendu ukugira. Buli watula wati tia gasi. Buli wada kunganya tia gasi. Kati yomu ya gamba kati paramenti yo neta ambule. Egende chitundu kuchitundu. Ababaka lukaga. Bwogatako staff yo na staff ya paramenti yo na yona. Afukiri la mungaro. Aronda weri gumba. Aronda weri chupa. Akirini inga. Bonabali mubantunga. Bali mubantunga lukumi. Na ye takiriza mubako omu kutambula constituency ye jachikirira. Bwe batyo bwe bajjanga batuzannya ebintu batuzannya naye abaasoma mulina amagezi. Era osanga memba wa paramenti nga ye akola ki? Nga ye akiwagira nti batambule. Paramenti. Soko lidemu. Paramenti okutuuka ku muntu wa wansi. Tetuagala mwe kututu ukirire nuwansi. Bia mukola mparamenti vitu kwa atako tubifuna mu. Elege ndabia mtu limba ne mtu vike ntunda mbundo mtu we mioga. Tetuagala mioga. Yeyo paramenti yekwanga lyetu Uganda. Erowooza nnyo kwebyo ebiwugula z'abanna Uganda. Okusinga okulowooza kwebyo ebibagattako. Nti olwaliro bannayuganda balina ebizibu bingi balina okusoomoozebwa kwe bayitamu okw'enjawulo. Bannayuganda beetaaga eddagala mu malwaliro. Bannayuganda beetaaga amasomero agasobola okuyamba abaana b'abanaku. Bannayuganda beetaaga amalwaliro agategeerekeka. Bannayuganda beetaaga enguudo ennungi. Bannayuganda beetaaga okupulaningira nti omwana bw'amala okusoma afunye omulimu mu gavumenti ya ggwanga Uganda kubanga basinga obungi baba manyi nti omwana olumala okusoma agenda n'afuna omulimu. N'ebyo byonna tebiriiwo mu ggwanga Uganda. Emirimu egifunibwa mwana w'ani? Olwaleero ova okusoma nga olina diguli yo n'ojja mu ofiisi ne bakumma omulimu ne baguwa omwana owa siniya 4 nandi bamanyi nti mwana wa gundi. Kakati ebyo bannayuganda bye bibaluma.
bibagala government bibagala parliament yeteseeko okulandi government yebichusa balemye birowoza ako chokka balaba anti bo sente yomwe womusolo wesanya okudibudibwa bakwate parliament batandiko jitambuza kitundu ku kitundu olwalero baade bayine ntese yokutambula kyalo ku kyalo wabula leader of opposition yavuddeyo n'akawangamula nti mugenda kikola naye ffe abali ku ludda oluvuganya government tetugenda kusobola kubeegattako olw'ensonga y'okuba nti tuwakanya ekyo kyemukola nti si kyekituufu bye tukola bannayuganda si be batwagalamu bye tukola bannayuganda si be balwanirira okukyusa bawa emisolo gyabwe kyokka ate bagenda okulira nti sente ze basasula mu misolo ffe tuli muzizanyiramu nga tuzitalaaza ggwanga teebereza buli lutuula obuwumbi bw'ensimbi butaano obuwumbi butaano buli kawumbi kalimu obukadde 10 kitegeeza buli lutuula obukadde 15 bugenda kuba budiibuudibwa obwo obuwumbi butaano bw'obukwata tebukola eddwaliro n'eriteekamu n'eddagala obuwumbi butaano bw'ogatta ssente ezo tezisobola okuyambako okutereeza amasomero naddala agali obubi lwaki mulowooza ku byammwe ebibatwala mu maaso ne mulema okulowooza ku bannayuganda basasula emisolo Joel Ssenyonyi, leader of opposition kitegeeza atandise okuwulira omulanga gwa bannayuganda era ky'ovalaba nti kati waakiri bamuyozaayoza nti wamma otegedde obulumi bwa munnayuganda leka badiibudde ensimbi yaffe y'omwe w'omusolo nga opposition temukiriimu tuleme kibateekako naye singa kana abatanda ne mugendayo kitegeeza tujja bbanenyeza wamu mwenna nti mwekobaana okulyamu ensi yammwe olukwe kubanga ekyamazima okwo kuba kulyamu nsi lukwe giba myoga regulatinga amalwaliro gabeemu amadagala omuntu nze mu kuzaala ebeni na spendinga miliyoni 5 mu covid ekyo kye sirimwerabirako na spendinga miliyoni 5 mu mwaka gwa 2020 mu mwaka gwa 2022 mu covid yeyasooka na spendinga miliyoni 5 okununula Ebeni ne mama we ng'oggyeko Katonda ne sente senga tezaaliwo muganda wange kati oba olyawo senga twogera birala mulejuletinga amalwaliro gabeemu amadagala ate nga n'abasawo basasuwa omunnayuganda kuba ezo sente senga nazisigaza mu kuzaala Ebeni maybe senga sifaanana bwenti senga zaazaaladde ekintu ekirala egyo gy'emyoga bwe mumala okutubba kyokka ate emyoga gyammwe sigenda gifunako naye mwanziba miliyoni 5 naye ate nga mutujjako emisolo nalabyeko ne bannange naye bannange abaana ba bebe kulu lwaki temugenda mu kkooti ne musoyalinga avidaviti ne mukyusa waakiri ne muzaalibwa kapere kapere n'abeera taata wammwe lwaki temugenda ne muzaalibwa kapere waakiri kapere oba muzeyi full stop abeere taata wammwe mufuneyo omuntu omugezi aba abazaala mwegaane bebe kulu n'ebikolwa bye mbabuulira bebe kulu yabadde ku live mu nsi yonna n'agamba bannayuganda abawa emisolo tebawera miliyoni emu mbu ekinene ennyo ku miliyoni 45 abawa emisolo bali miliyoni 5 nengamba mukama nsonyiwa ku lwa alfa mukama sonyiwa alfa ne mwannyina mukama sonyiwa abaana abo abaana bo bagezi obawa amagezi g'otaawa kitaabwe tuyambe nze mbeera alfa ngenda nensoyalinga vidafiti mu kkooti nendina usinga bebe kulu nempandiisaayo kapere omwana awona ekivume kale bannaye binyiiza bannange omuzadde waakiri omuzadde bwoba owulira nga waakiri sirika muna embebe kulu bw'oba toyogedde omuntu akulaba ng'oli mugezi waakiri sirika olowooza nno si busungu bw'aba asirise nga tayogere olaba omusajja nokaba ekirabika kirimu amagezi kale singa otukwatiraawo
Kenzo wabata na yogira. Wala biyotaro umulezo umugezi. Nungaba bananga. Umugezo narabika. Na ya geza yogere. Ageza yogere. Na ya te kapele guwa yusamu amaso. Buwa gendo kuogira. Nuna banga kapele yogira magezi kukaya gamba. Ezo mboko. Ezo ziba mboko. Banage. Ezo mboko. Ngandalo zira bidandala mboko. Y kapele Z kapele Y Z kapele Paramenti okusembera okumpi n'omuntu gwe kuli sobole Paramenti okusembera okumpi n'omuntu bwe mba mabala kusembeza mu kola bananga abasoma muri basiru banange muve mu paramenti njagala twekwatire mu paramenti nga supika yasinga okusomanga wa S4 Ndaka tuweleko ne paramenti nga supika ye muivu alimunga wa SAS. Nga balabo naba P7, P4, P2, P5. Uganda jakuda kuntiko. Nga Uganda ngekule mbe nga supika ya alimuwa muivu enyo wa S4. Oyo nga batambula mwena mweumba kukuba wa S4. Kati nga bano babaka bencha za abobonga ba nga ba au P7, P1, awawawawaw. Paramenti okubeera okumpi n'omuntu mulejuletinga amasannyalaze ne bwe mutajja waffe omusajja yagamba Yesu ewange tojja yogera bwogezi kigambo omwoyo gwange gunaawona gwe yogera kigambo tume kigambo paramenti tetwagala tetuyina kyetubaagalako kubalaba Tuwagala muteseza bana Uganda ebintu nga abijira naye Museveni yabawamba n'abasiruwaza kati mulowooza bwe mugende eggulu kati omulwadde ali eggulu ayagala panado nga mu ddwaliro temuli mu ddagala bwe munaagendayo ne mukolayo sitting zisatu anaaba awonye lengera ogutwe gwa kuliisa obole naye olwogedde ne bagamba nti ffe tetujja beeramu ate ne ssente zammwe temuzituwa bannange kuliisa obole yeegayira bannaye temukola bintu ebyo lwaki mukola ebintu ebyo lwaki mukola ebintu ebyo nabagamba politics alinga mupiira politics omuzannyo gwa politics politics alinga bw'olaba omupiira ttiimu eno ne ttiimu eri Oyina okuba ng'oyiiya nnyo okukaluubiriza oli gw'osamba naye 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 ayina okuyiiya nnyo okukusitoopinga oleme mukaluubiriza ye yaba akukaluubiriza kati buli lwakukaluubiriza okyuse ennamba ky'ova olaba kooki bw'atunuulira omupiira n'abaako w'alabye asobola okugyayo omuzannyi ne weebuuza lwaki ajjaeyo oyo ate naye nga ye amaze okusoma ttiimu eno ayagala aleeteyo ekirungo ekipya akyuse omuzannyo asobole okuzannya ekirala ekinaamuyamba okugoba bano ekyo Mourinho ye yali akirina Mourinho nga muba mwakatuuka mu kisaawe gwe muti mwakasamba y'eddakiika mmeka nga Mourinho asobola okukola saabu Mourinho nga ayinza okugyayo teri n'okagana ne kati ate teri ave mu bbaaka kakati ate teri ave atya mu bbaaka Mourinho naawe naye nga aggyayo teri ng'aleese ani ng'aleese aleese CN ng'amaze okutegeera nti amakkati gano Didier Drogba ye mwagalawo kati CN ajja wano abalinnye CN bw'anaabalinnya n'awamba amakkati gano ngenda kuba nsinga nnyo kulumba okusinga okudifendinga nti ye najjayo teri mwenna ne mukwata ne ku mutwe omuzannyo kasola battiimu eringa ekukaluubiriza oba n'omanya n'ogamba kati wano kigaanye ono wa bulabe nnyo amakati gaabwe malungi nnyo nti ye kati nkole ntya omupiira ngenda guyisa ku wingi nti ye najjayo omuntu omu n'aleeta wingi omulungi n'amuteekayo eri kati era kasula banga bakola bati bwe baba baleeta omuntu bakola bati bwe baba bategedde omuzannyo guba gukyuse kati tuyita ku wingi buli agukwatako akuba ku wingi eno nabeeri bugenda okudda bwati yedda ng'omupiira guli mu katimba Kuba yamaze okulaba nti omusajja yatadde bbaasi wakati amakkati tasobola gawamba kukatebe talina akayinza kujja kwabuluzaamu makkati gano kati tukozese wingi
Oba na amanyo chiba na abasajja o chino cheba koze ntie. Batu nyigiriza nyeno ntie. Kambarete omuduso omulungi. Echo checha yamba. Walu koti te yali musambi mulungi. Na ye yali nga bwakuyita kekigere walu koti muganda wango okumugoba. Omusanga madda. Walu koti ye yabiranga wali. Taina mupira kwa yaja kwa mudifensi mbuna ze kutasa. Bwatambule nyako makusenda. Kati uri agezagu simule gugende gukuyiteko walu koti omusanga madda. Eto chayamba nga ba defender ba timu elite batambula kubaga ino okukuuma walu koti tayitawo ara kati gwobo kendezeza akazito ku defense yo kubanga bali ba defender tebajja kulumba amaso gabali ku walu koti simulungi naye mudusi obaba manyi Jibril Cisse owa Liverpool. Lwaki kugamba bino? Nti wona abasajja ni bulijjo tumusaba vayo nga timu tumazo jibala gwe vayo nawo bakalubiriza omupiira nawo bakalubirize gwo vayo nova mu parliament omuzanyo obogu yiyo bo basinze ne kigambo kiyagambye nti fa abatagende temutu wo musala gwa mugujjeko mujjeko ebisente byamwe omusajja agambye amuma muyino ziri ya kubanga oledezo za budgeting wadda nga za parliament muyinza mukya. Abedwaliro lye naguru bagambye nti ekibalemesezza okujjanjaba abantu tebalina bikozesebwa tebalina basawo. Ministry egamba abaana bagamba twamala okusoma twagala genda kukola mutu deploying. Gavumenti egambye ba deploying nga teyina ssente. Naye paramenti eyagala kusaasanya biliyoni zitaano buli lunaku okuvuga okugenda batuuleko eggulu baveeyo bagendeko ekisolo baveeyo bagende ebunjako ate ngezembalaba ebunjako ewafa ne katongole temutuulayo ngezembalaba ewaka afa ne katongole talina amasanyalaze agesikira kubuwanana mu kifo ky'omu amasanyalaze mugenda kutuula mu ddiiro lyesibalabayo. Sibarabe buwama sibaraba mumpiji tetubagala mufe tetubagala obaba bagala wafe mumpiji tetubagala mpiji mwaji marawo bandange mpiji eyo gali mata mpiji yali mata mpiji eyo yali ngagga ne kati mpiji yedi yali mu district 3 ezisinga obwavu mu Uganda gwabalebi ebitundu bisatu ebisinga obwavu mu Uganda bwova ku Karamoja ne Busoga oda ku mpiji